Mulinya lya party dine lya mwana ne lya mwe mutukirivu amina aboluganda mbala musako nnyo mulinya lya mukama Yesu Kristu twebaza mukama yabukeseza natutusa kuluna kuno lwokutaano mweki ya feyo kuna mubudde obw'omwaka banange naku z'omwezi ziri satu mwezi gwa mukutula nsanja February omwaka 2023 Katonda twadde kigambo kye tukyebuulirireko ngere enkola bweba ngesome erisooka livudde mu bbaluwa b'Ebrei omutwe gwe 13 olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'omunaana abooluganda okwagalana nga abooluganda mu kunywereremu timwerabiranga kwaniriza bagenyi abamu baakola batyo ne basuza bamalayika nga tebategedde abali mu kkomera mubajjukire kyenkana nga bwe mwandibadde mwennyini mu kkomera awamu nabo era n'abo be bayisa obubi anti nammwe muli mu mubiri gumu obufumbo bonna bakubusaamu kitiibwa ekitanda ky'abafumbo kireme kujjamu bya nziro anti abakola ebyobukaba n'abenzi Katonda alibawozesa mu mayisa gammwe muleme kuba na mululu gwa bintu mufunde kubiriwo anti Katonda yennyini yagamba nti siri kwabulira siri kulekerera naffe nno kyetuva tuwogera nga tetubuusabuusa nti omukama yannyamba sitya omuntu ayinza kunkola ki mujjukire bakulu bannammwe mujjukire bakulu bammwe abaababuulira ekigambo kya Katonda mulabe bwe baayisa n'engeri gye balimu mugoberere okukkiriza kwabwe Yesu Kristu nga bwe yali jjo bw'ali na kaakati bw'aliba n'emirembe gyonna ebyo mukama yabyogera Katonda yeebale katwebuulire ne Zabbuli ey'26 olunyo olusooka olwokusatu olwokutaano olw'omunaana ba okutuuka ku lw'omwenda abacca ekidibwamu kigamba omukama ky'ekitangala kyange era bwe bulokofu bwange omukama ky'ekitangala kyange era bwe bulokofu bwange evanjiri evudde mu Maliko omutwe ogw'omukaaga olunyo lw'14 okutuuka ku lw'19 mu budde buli Erode kabaka n'awulira kubanga erinnya lye lyali lyatiikiridde n'agamba nti Yohana Batisita azuukidde mbafu kyava akola ebyamagero abalala ne bagamba nti ye Eriya ka abalala nti ye mulanzi omu ku balanzi ab'edda omu ku balanzi Erode bwe yawulira ebyo n'agamba nti Yohana gwe natemako omutwe ye wuuyo azuukidde mbafu kubanga Erode yennyini yatuma bakwate Yohana n'amussa mu kkomera alyoka asanyusa Erode ya muka Filipo muganda we gwe yali asigudde kubanga Yohana yagambanga Erode nti kya muzizo gwe okubeera ne muka muganda wo Erodiya yamusaliranga enkwe ng'ayagala okumutta n'atasobola ebigambo by'evanjiri ya mukama waffe Yesu Kristo nibikomye ayi Kristu ogulumizibwe bannanga baganda bagamba okalya dda kaddadda evunyo girira mu katiko ne musinka ne magombe oba okalya dda kaddadda ejjo byo liddira mu mutwe Erode wuuno ebintu bimusobedde afuukidde ddala nakawangiza nkoto ng'omukazi aloota engoma ezirawa alabanga ebintu ebimwefuukidde kati omutima gumusula ku mutwe nga yabulira ow'olugambo ali awo yeewuunya atandise n'okulowooza nti Yohana Batisita azuukidde yennyini gwe yali atta kati bw'alaba Yesu by'akola alowooza nti Yohana Batisita y'azuukidde bannange twegendereze waliwo embeera esobola okutuzaalira ebitukula maka ebyazaalira ku nsiko nga tufuuse abantu abalowooza nti tuli ba kitalo ebintu ebisinga tubikola ne tujjukirenga nti wabaawo obudde obw'okuwoza kituufu Erode yali kabaka era twalirowooza nti talina ky'atya naye omutima gusigala gukulumiriza kasita oba ng'oli muntu kakati atya ki lwaki yeeraliikirira bannange tusaba omukama atwe bulijjo okukolanga ebintu ebituufu ooluganda ofubanga nnyo obutakola kintu kyona ejjusa tufubenga nnyo okukola ebintu mu butuufu bwabyo
Erode yakolanga vuluguwe bamugambako yefulowe ekitalo era yafundikira ase Yohana Batista mbukubanga ali amugambako ngati yawula talina kugambwako naye kakati Yohana Batista uno yamala dokufa kakati Yesu Kristo azze ate rastiro na kyalowoza nti no ye Yohana Batista kitegeeza waliwo emirundi mingi lwe tukola ebintu nga tulowooza tunaaguma zambiro nsaasidde nnyo abantu abakola ebintu ng'ensi bakaaba omuntu ng'obeera awo abantu balina mirembe lwa muntu omu oba lwa abantu abatono bannange twegendereze singa tekyali bwe kityo Herode yali badde talina kyakweraliikirira naye kati guno atandise okweraliikirira kubanga awulira waliyo akola ebyamaanyi abantu abamu ne bagamba yali beeriya kuba Eriya munnange yali w'amaanyi bagamba abumba akazaawulikikira wala bagamba nti ayo omulu ku balanzi ab'edda omulanaga nti kwegamba tulina okwegendereza kubanga emirundi mingi ebintu ebitulumya omutwe ne bituleetera okubeera nga tukubwa puresa biviira ddala mu kusalawo kwaffe olwaliro oluganda nkukubira omulango ogutakungula tokolanga ekintu kyona ejjusa oyinza okuba ovuddewo nene mu baana bo ne babasigala nga tewali waalina mirembe ng'abantu bonna bonna bajuliza bagamba naye wano bakadde bwe baatuliisa akakanja twesabire Katonda atuwe okumanya n'okutegeera tuyise bulungi ku nsi kuno tubeere n'emirembe kakati nno kyekyo owessomero isose kyabadde atunnyonnyola omuwandiisi w'ebbaluwa b'Ebbuleya yagambye abooluganda okwagalana ng'abooluganda mu kunywereremu lwaki agamba nti tukunywereremu kubanga omuntu waba alina okwagalana okwagala okwannamaddala okutuufu ng'akola ebintu mu butuufu tasobola kulumya balala kutuuka ku ssa Herode lye yakolerako ebyo n'agamba nti temwerabiranga kwaniriza bagenyi abamu baakola batyo ne basuza bamalayika nga tibategedde era olaba okwaniriza bagenyi si mutima gwa kwagala ekyo kye batujjukiza bannange twagalane tukole ebyo ebituleetera okutabagana ne bannaffe so si kweyisa bubi batugambye abali mu kkomera mubajjukire kyenkana nga mmwe nga bwe mwandibadde mwennyini mu kkomera awamu nabo era n'abo be bayise obubi anti nammwe muli mu mubiri gumu bannange twegendereze ekigambo ky'olwaliro kitukubiriza kyesaali yagadde bankole bannange saali kikoze mulala n'alitambulidde mu kitangaala n'alitambulidde mu kwagalana n'alitambulidde mu butuufu bano be badde batenda abaatuukiriza etteeka kye lyali libalagira baakuuma okukkiriza baakuuma okwagalana y'ensonga lwaki baasobola okutambula ne basenvula nga batambula okulaga mu bulamu obw'obutuukirivu olwaliro naffe kino kye twesabira kiyinza obutaba kyangu nnyo okutuukako naye ate Katonda ajja kutuyamba n'enneema ye tukituukeko omuwandiisi w'ebbaluwa b'Ebbuleya ajuliza buli budde abeera ajuliza abaasooka bannaabwe mujjukire bakulu bammwe abaababuulira ekigambo kya Katonda mulabe bwe baayisa n'engeri gye balimu mugoberere okukkiriza kwabwe Yesu Kristo nga bwe yali jjo bw'ali na kaakati bw'aliba n'emirembe gyonna ebintu bino tubiwulira ne tulowooza nti obaolyawo byakusaaga naye si byakusaaga bwe batujjukiza abo abaatusooka bajjajjaffe mu kukkiriza engeri gye baakumamu okukkiriza naffe twalibadde nga bwe tugirumya mannyo munnange ne tukuuma okukkiriza kubanga ke tugoba kaliibwa ebyokugenda mu ggulu tetulinga abanyumya akabenje k'oku mazzi tibanaabuuza obujulizi nga tetubulaba bannaffe abaatusooka gye bali mu ggulu abo abaafa nga kati batuukirivu abamu baafa na bujulizi baakuuma okukkiriza baatulaga nti ebintu bisoboka bannange eggulu tusobola okulituukamu singa tunyiikira ne tweyisa bulungi owa Zabbuli kyavudde agamba nti omukama kye kitangala kyange era bwe bulokofu bwange omuntu abeera atunuulidde omukama kabibeere bisoomooza asigala w'amaanyi asigala nga taterebuka kubanga omukama mwe mutuli essuubi nti ebintu n'ebigenda obubi ensi neeba nga tetulabyewo ng'enjogera ennaku zino ng'etuyisizaamu agengege batutunuulidde kyamulinga salambali ya nsenke kugamba batufudde ssekiwuka kitalumaye ente y'abato obudde bujja kutuuka tusanyuke tujaguze olwa Katonda waffe okutuwa empeera olw'okuyisa obulungi kale no mbasabira nange neesabira tuleme kukola nga nsobi ezo nga Herode gye yakola ebituleeta okola ensobi ng'ezo bibaawo bagamba kabite kabula musombi kajabaga yasomba Abaganda omuntu bw'aba alina obuyinza ayinza okulowooza nti nno teriiyo
chintu chona china mukola kububi. Omuntu nga alina ekitiibwa, omuntu nga alina ensimbi, banange bino byetu byegendereze. Kuba tulabyeko ababirina, naye era nga kakati tokyabawulira nakubawulira. Tulabyeko abaali babirina nga bamaanyi kati nga tebaliiwo. Abala we bali naye nga bawulira bubi, omutima gubaluma, ensi batwala bubi, tebalina mirembe, buli muntu abe abawanda lulusu, tebalina banywa tuzzi, lwa neeyisa yaabwe yali embi. Ate ekibi kigoberera, kiyinza n'okubulukukira mu baana. Oba abazzukulu kale n'oluganda nze mbakubira mulanga gutakungula twegendereze nga nnyo enneeyisa yaffe bye tukola. Bye tukola byo biri bitya kyosiga ky'okungula mulimu abazadde abakaaba naye nga takaba lwa kirala kyonna kubeera nti nno yasiga ensigo ya bukyayi oba ensigo yonna embi kati nga ebintu bimwekyangiddeko kati nga abonaabona lwa mbeera eyo kennyini gyeyatandika anange tulemenga kutema ttabi kwe tutudde. Twesabire bulijjo tugundire mu kwagalana nga bwe batusabye tutambulire mu butuufu twagalane tukole ebyo ebituleetera okulaba nti Kristu tumusisinkana buli lunaku mwaba abeetaavu kubanga abo mwaba abeetaavu Kristu oyo mwalabikira era mwatulindidde naffe okakasa nti ddala tumanyi Katonda kubanga okumanya Katonda ajja kukirabiramu abo abatuliraanye. Twesabire bulijjo bitugendere bulungi tuleme kwejjusa nga Erode bwe yakola. Panembaagaliza olunaku olungi n'omukisa gwa Mukama mu byonna. Reverend Father Godfrey Kato Ssemwogerere okuva mu kigo kya Trinity omutuukirivu e Kamwokya, nga mbaagaliza olunaku olungi n'omukisa gwa Mukama mu byonna. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda obuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe omutuukirivu gubakeko okusigala nammwe emirembe n'emirembe mweraba.